Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abantu baffe bonna, abantu baffe abatulaba wano ku TV yaffe Nganzi UBC, twebaza nnyo Allah atusobozesezza okutuuka mu mwezi guno gwa Ramadan, era nga mu butuufu tukakasa nti okuva ku Ramadan eyaggwa neeno Allah alina abantu bangi bajjuludde, naye ffe tuli bamukusaba aleseewo. Nsaba tubeere nti tukkiriza okusaba kwe, cause Allah mu bunene bwe ye yatusaba okusiiba. Oyinza okubeera eyo ne bagamba nti kabaka waffe ono wa Buganda akusaba omukolera ekintu, obeera wa ssanyu nnyo, era oyinza okunyumizaako abantu n'abazzukulu bo nti kabaka yansaba mukolera ekintu, oba pulezidenti ng'akusabye okukola ekintu. Naye nkigeraageranyako ku kino nti Ramadan Allah ye yatusaba tusiibe, era tteeka lye mu Qur'ani Surat Bakara n'atugamba nti tusiibe, era mwe tujja okusiiba. Kati mbalamira okubeera nti tusiiba naddala mu Ramadan eno ey'enkuzo nti tetusiibangako mu Ramadan efaanananga bwe tuti. Oyinza n'okubuuza bakadde baffe, nawe nakugamba nti efaanana bweti, tuli mu kafyu, tuli mu lockdown, tuli mu covid, tuli mu nzige, tuli mu kusoomoozebwa ogw'okubeera nti batugamba tutule waka tetulina kyakulya. Allah ye agamba nti musiibe. Nkwegayiridde yadde nga tokakasa butya bw'onoosiibulukuka nkusaba okole ki? Osiibe, cause Allah ye yakitusaba, ate tokakasa nti Allah alina Ramadan endala gy'agenda okukola ki? Okuwa. Yene eyiyo w'oli mulamu, siiba. Allah tukakasa nti osanga oba oli awo obusungu bwe bujja kukakkana, atuggirewo emisuiba. Maybe mu Ramadan muno ono covid mwagenda okukola ki? Okukoma. Kale naffe abateesiteesi bwe mulaba babaleetera ddaawa, tuyinza okuba tubadde tetwagala nnyo okukola Ramadan ey'omwaka guno olw'okuba embeera nzibu, ntambula nzibu, naye ne tugamba nti katwewoyeyo katubaleetera abasheeka batulyowo emyoyo olw'okuba Ramadan gye tulimu nzibu nnyo. Abantu bali mu kutya, abantu bali mu munyiikaavu obw'ekika ekya waggulu. Kate tubasaasira buli atuukiddwako ekizibu eky'obulwadde wa covid oba mu ndwadde endala, ekyabafiiriddwako abantu bammwe, tugamba nti mu byonna Allah ye waali. Olwaleero ndi ne mukadde wange munnabutambala munnange etava muto, Sheikh Dumba, kabatwalire ku salaamu ayongere obbeeyanjulira era abasoosootere kyatuleetedde olwaleero inshaallah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza oweekitiibwa Allah atuwangaazizza okutujja ku Ramadan eyayita n'atuusa ku Ramadan ey'omwaka guno, n'obuwangazi bwonna obuzze butambulaawo. Nze agenda okubaako kye mbatuusaako amanya gange, nze Sheikh Dumba Yusufu, imaamu okuva ku masjidi ya Clock Tower headquarter y'Abatabliigi, era nga nze chairman w'abaimaamu mu Kampala Central Division, ate era nga nze vice chairman w'aba kibiina ekikulembera abaimaamu mu Kampala District, ekiri awamu ne baimaamu bonna
abangi ddala aba Kampala abayimaamu abo si basekiti wabula ffenna abayitibwa bayimaamu obaagwawa obaagwawa ffenna awamu ekibiina ekyo ndi vice chairman mu kibiina ekyo. Neebaza owekitiibwa Allah okubanga akyampadde obulamu, ate era neneebaza Hajjati okubanga yasazeewo okundeeta nange mbeeko kyenjigiriza eri abantu, nange okubanga neeyigiriza oba kwejjukiza mu mutima gwange. Era siyinza kwerabira ate okwebaza aba UBC okubeera nga nabo batera puroguramu zino. Ebintu bino byemulaba byonna Allah byatuleetera, abituleetera lwakwebulirira nabyo. Agenda tubuuza nti ekyengera gundi kyennakuwa wakikozesa otya? Olaba bulungi? Obulamu bwo bwennyini kyengera ye kapito, sente bwazikuwa neweyongerako. Kati olaba tulina amasimu abantu ge bakozesa ebitasaanidde kukola, Allah agenda kukubuuza lwaki wakola bwoti, lwaki wakola bwoti. Abasinga obungi tetatunuulira. Naye nno nga Ramadani bwezze, kubanga ebiseera ebisinga obungi Abawarabu Ramadani bagiyita mausimu, sizoni, Allah gye yaleeta eri ab'ekibiina kya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okubeera nga tufuna empeera ennyingi okusinga ku ezo ze tubadde tufuna emabegako. Olw'ensonga nti ab'omulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe guno oguliko paka Allah lwanaazingako ensi eno. Obuwangazi bwaffe obutono obutafaanaganako na buwangazi bw'abantu abaakulembera. Kyobola nti ffe tukola ekirungi kimu, Allah akukubisizaamu 10. Singa okola osaala esswala emu Allah n'agikkiriza, Allah akubisaamu n'oba ng'osadde esswala 10. Bw'osaddaaka ennusu emu, Allah akubisaamu n'oba ng'osadde, n'ebirala genda ng'ogereza ku ebyo. Kati omulembe guno ogwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne tuba nga eyo enkizo gye tulina ku mirembe ate gy'abannabbi abaakulembera. Naye ng'ekyo Allah tabaraka wa taala nabbi yakimusaba, kimu ku ebyo yasaba era n'abimuwa okubeera nga tuli bankizo mu mbeera efaanaganako bwetyo. Na bwekityo nkubiriza omwoyo gwange n'egyammwe abandaba n'abampulira ayinza okuba nga ali mu kisenge eri lyampulirira nti tweddeko tusobole okutereeza. Kati olwaleero tulikyali mu mbeera y'obulwadde, okya bulungi Allah akuleetedde. Tebujjangawo wano tusoma busome mu Qur'an. Singa osoma mu Qur'an Suratul A'raf aya 133 ojja kusanga nga Allah yabonereza dda abantu n'endwadde eziringa eno oba n'ezisingawo ab'omulembe gwa Faraawo. Bulungi Allah yabaleetera enzige, n'abaleetera ebikere, n'abaleetera obuwundu, n'abaleetera ensekere, n'abaleetera envunza, n'abaleetera paka ng'era bakyajeeme paka lwakeesa enkya ng'enzizi zonna amazzi mulimu musaayi mwereere. N'osumulula taapu y'okufuna amazzi nga musaayi gw'olaba. Obu n'obuyinza Allah abulina. Mujjukire nti wano e Uganda enzige zikyaliwo, zazze juuzi wano. Nze nali muto, ndowooza yali nga 58 nali n'emyaka 7. Naye baga enzige nga bwe zijja baatugamba tukube ebibakuli ebigamba okuleetekawo sawundi bwe bwali teryali eddagala eryazigobanga edda, tezaali nnyingi ez'olwaleero. Naye ekyo nali muto, naye nkijjukira 58 oba 59 kakati zizemu okujja kati. Naye zonna Allah yaziteekawo nga bwewunya enzige tuzirya zikkirizibwa okulimba, okya bulungi. Naye ate kibonerezo Allah kyabaakulembeza ku ebyo ebijja mu maaso. Era nnya bye nagambanga nembaga nti bino Allah yabyogerako si bipya nga coronavirus namakulabika. Nembaga nti kino waliyo ekijja ekinene, enzige ebeera indikeeta ekugamba nti katigabula w'emmotoka bwaga nti agenda kukyama wali n'alaga indikeeta tugenda kukyama ngenda kukola bweti. Olaba bulungi n'enzige by'obubonero obutulaga nti waliyo ebijja tebisoose kati byaliwo mabega ddala. Singa osoma Qur'ani bulungi n'okujekkaanya ojja kubiraba nga mwebiri. Kati nno bino Allah abireese nga eyembeera. Mbadde nti abeeyalirira nti nze Sheikh Ddumba Yusuf Imam Kulokutawa n'ebyabwe bityo. Mbeera Nsangi, mbeera ne Makindi bwentyo insha Allah taala.
naye kyetugenda okwejjukanyako mukadde kano njagadde tutunuulire abazadde. Topiki yaffe ya birrul walidaini, okulabirira oba okufa ku bazadde baffe. Ekigambo ekyo hajjati abamu bakyogera bubinzi era kinnuma ng'amanyi Oluganda. Omanyi abantu Baganda naye tebamanyi Luganda. Mbaddeko mukyalo mbadde ngeze kulaba ku muzeeyi, mbadde ngeze kulaba ku mukadde. Maama otaba mukadde ne baba alina emyaka 3 egisasooka, abamaama. Taata otaba muzeeyi ne baba alina emyaka 12 gy'atajja kutuusa. Olabu era Allah tunagenda tusoma mu Qur'an ojja kulaba nga Allah atulaga ayitibwa omuzeeyi yani oba omukadde ye mukadde ali ku kyalo nga si ssengaawo, si jjajjaawo, si kkojjaawo, si taatawo, naye mukadde. Mukadde ali mukadde, omuzeeyi oli John, muzeeyi budala, talina relationship naawe. Oyo ye muzeeyi, ye mukadde. Naye taata aba taata ne maama aba maama. Teriyo kitiibwa kyojja kumuteekako. Abiri wanjawulo ne baana ba Seeka nga nze ne baana ba Haaji okumpita awaka bayite Seeka baba banzikakkanyiza nze taata. Olabu n'omukyala alina kumpita lya mwami. Juzi ku TV kwaliko bano yali gataliko ofuufu, muzeeyi baali bakuza myaka 5. Yali si musiraamu naye oganatuula nengamba mukyala nti olabye ebigambo bwe biruma, baali bakuza emyaka aga. Naye yagamba nti ekinnumya ennyo mu buwangazi bwange ne mukyala wange tampitangako mwami. Allah nawulira ekigambo tamuyitangako mwami mu myaka 5 gye baakamala. Olabu nekimuluma naye yakireeta era n'akyogera nemanya kati mukyala wo osanga agize eki ayize. Gwe bagamba okuba tayitanga bba mwami yali nga oba sekyo yali agenda mu 7 kubanga asusse mu 7 kubanga okuweza 5 omanya nti yafumbirwa ira 13 15 yewaggulu kwabina ebyo 18 bizze luvannyuma. Nange eddumba gwe nnyina mukyala wange omukulu namwosa alina emyaka 17. So fo olwaleero agenda kuweza 65 mu 10 ate nze nawezezza 7 nga 3 ogwokuna. Olaba ekigambo ekyo naye kwegamba omuntu nabanga ebyedda bye byaliwo kati olwali tuli ku nkola nti mpya. Nkugambye nti enzige bwe zajja mu 58 twakuba bibakulu noyizi n'egiraki nesaasaana yakwakira enkyanga zigize eki nga zigenze. Kati olwaleero Allah yaleeta naye mukyo nga tetunagenda ku topiki yaffe nti Allah aleeta ebyo tweddemu. Ffenna tuli basobya, ensi yonna abantu basobya. Nolwekyo bwe basobya Nabbi sasama yagamba nti kullu ibn adamu khata, buli ayitibwa omuntu yenna musobya. Wa khairu lkhataina attawaabuuna, naye abalungi mu basobya beeba abeenenya. Ne beddamu bannange tusobezza kinene nnyo mu bintu bingi nnyo, tusobezza Allah tabaraka wa taala. Nolwekyo tweddeko tutereeze. Bwe tunaatereeza wallahi wa Allah si kizibu okutusonyiwa n'okututereereza. Naye mbagambye nti omusomo gwenjagala tutambulireko mu budde buno gugenda kuba gwa birrul walidaini, okulabirira oba okufa ku bazadde ababiri, taata ne maama. Owekitiibwa Allah tabaraka wa taala aya nyingi mu Qur'an z'akozesa, naye nze njagaddeyo zino zijja kuba 2 zokka zijja kutumala okusinziira ku budde. Owekitiibwa Allah tabaraka wa taala agamba nti mu suratul Isra aya ya 23 ne ya 24, A'udhu minash shaitani rajim, agamba Allah nti waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibari ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ويكتب الله تبارك وتعالى تقابل nti waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ebya Allah salawo busazi agavuga nti kun fayakun, beera ekibeera. Naye nawana atugamba nti waqada rabbuka, Allah yasalawo
nti yateekwa okuba nga yasinzibwa. Yali wadde mbogamba nti bansinze basinzeeyo n'ekitonde kundi. Mu Qur'ani bw'osoma waliwo Allah yagambye ng'amaze okutonda jjajjaffe Adamu mutuva ffenna ng'ali awo nga talina kumutonda yagamba bamalayika nti inni jaa'ilun fil ardi khalifa, ŋŋenda kuteeka omusigire mu nsi. Bamalayika olwokubanga basinza Allah tebamujeemera ng'era bw'abatuwaanira so ekiri bamugaa nti atajalu fiiha, ogenda okuteeka omuntu mu nsi ajja okwonoona ate bayiwa omusaayi ate nga ffe tukusinza Allah tukutongoza. Allah n'agaa nti nja mumuteekamu, nze mmanyi mmwe bye mutagira ki bye mutamanyi. Kati ndeeta kigambo kiri okulaga nti Allah asalawo singa yali ayagala tuyekubye tusinze ebiki ebirala. Ku nkomerero agamba bamalayika nti kale oba mumanyi nnyo mumbuulire mutandika okumbuulira kino kiki. Bamugaa nti tetusobola kuba byototugambye tetubimanyi. N'agamba Adamu nti babuulire kino kiki ti nnyindo, kuno kutu, guno mumwa, dino ttamu, kano kalinda binyira, kano kalevu. Ebyo n'atuuma ebintu byonna bye tulaba olwaleero. Adamu yakola omulimu ogwo nga Allah amaze okumusomesa, nolwekyo Allah amanyi byaziri. Kakati ku nkomerero abagamba bavuunamire Adamu. Okuvuunama kiri mu byakusinza, naye kuno okuvuunama Allah kwe yali alagira bamalayika bavuunamire Adamu kwali kwa kiragiro. Bali bavuunamirani Adamu si kumusinza naye kumuwa kitiibwa olw'ekiragiro Allah kyabagambye. Nawe ekyo singa waliyo byonna ekisinzibwa twandibadde tusobola okukyokola. Nabbi salama yagamba nti singa waliyo ekivuunamirwa kyonna atali Allah nandiragidde abakyala bavuunamire babbaabwe. Olaba ekigambo ekyo nabbi singa yagamba nti singa waliyo ekivuunamirwa kyonna yandiragidde abakyala bavuunamire babbaabwe singa fe abakyala batuvuunamira. Naye olwokubanga kijja mu kusinza basigala batuwa kitiibwa temuli kuvuunama. Nolwekyo kyobalaba tusaasira abavuunamira ebitonde mu kiro ne mu kiri baabakoze ensobi nnene. Kakati Allah yasalawo nga yateekwa okubeera nga yasinzibwa. Kakati oluvannyuma lw'okutongoza Allah aga nti wa bilwalidayini ihsaani. Oluvannyuma nga baze okutereeza nti Allah yasinzibwa yekka, wa bilwalidayini ihsaani, goberezaako okugondera abazadde ababiri, taata ne maama. Bataata tubana bangi, bamaama tubana bangi. Waliwo taata muto, taata maama muto, abo gye bali. Naye eno aya eyogera ku bazadde babiri, real father, taata yennyini ne maama ye. Nolwekyo nkakasa nti ate ffenna abali mu nsi tubalina. Sigga nti waali at present naye gwavaamu, kubanga kategoriziza okutonda omuntu Allah yakulagako mmeka za mirundi esatu. Omuntu nga talina gwavuddemu ye Adamu, talina we yava wonna Allah yamutonda nga bwe yayagala. N'atulaga kategorizi nnya, n'atulaga omuteeko ogwokubiri ye mukyala ng'avudde mu lubirizi lwani lwa Adamu, taliiko maama. Omuteeko ogwokusatu gwe gwa Isa mutabani wa Maryam, yava mu maama nga tewali taata. Omuteeko ogwokuna gwe gutubuna gwenjogerako wano, taata ne maama buli omu amulina. Kati abo ababiri abo Allah bagamba nti wa bilwalidayini ihsaana, goberezaako okugondera abazadde ababiri, okweyisa obulungi. Abazadde abo ababiri omuntu aleme kulowooza nti ngeri seeka gyayogera ategeezaamu nga ne maama wange musiraamu oba taata wange musiraamu. Nedda, kaabe nga si musiraamu nga yekitaawo Allah bwayogerako wano mu Qur'an. Maama wo Keviina omutamiivu ennyo Allah bwayogerako wano gw'oteekwa okulongoosa gy'ali. Kitaawo omushiriku awedde emirimu ye musamiza asinga bukyala era n'amasabo mangi, oyo Allah bw'agamba wa bilwalidayini ihsaana. Yadde nga tokkiririza mu kyakola omugondere era kyobulaba nti omulabirire, omuwe ebisaanidde.
aya nyingi eri Allah zayogerako nti atuuka n'okugamba nti wa in jahadaka bwe babeera nga bakukase ababiri bano maama ne taata antushirika bi ongatteko ekirala mwana wange otulubbuli ebirango ku radio nga omukulu w'olunyiriri ayita bannange mujje ab'ennyumba ya gundi mujje tuzimbe ennyumba y'empewo olwo baba kuyita kusamira fala tutihuma temubagondera abandabo nga jjajjammwe abayise kitammwe abayise ng'ekibayisa kiki kugenda kuzimba nnyumba ey'essabo kakireete bwetyo fala tutihuma Allah agenti yakulagira okugondera omuzadde essaawa 4 naye atuuka ku ekyo tomugondera n'agamba nti waswahibuhuma fi dunya maarufa kolagana nabo mu nsi bulungi naye mukiri tobagondera bajemere wanga bajemedde ali omutonzi Allah tabaraka wa taala agamba nti ati naabo bagondere mubeere efaanagana kwetyo nagenda maaso ti imma yablughanna indaka alkibari ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma ufu bayinza okuba nga taata mukadde nnyo obanga maama mutoototo oba bombi kale bakulu nnyo fala tutihuma togezaako okubagira ki tugezaako okubakkakkanya maama mukadde nnyo oba taata mukadde nnyo beera nga fala takul lahuma uffi tobagamba nga akagambo konna akabatyoboola bwema nzivuunula ekigambo ekyo ufu alifu nefa nikuta bbiri taatawo batuyitanga owange eddumba nakoola ng'oli eri nosoga ti oluvannyuma noga ti wangi kano kawangi taata kawulidde oba maama kalika takagize ekyo Allah kayise ufu fala tugezangako okubateekamu akagambo konna akabanyomoola era ako katawulidde ye ng'omuzadde ng'akuyita maama takawulidde taata takawulidde Allah akuwandiiseeko omusango fala takul lahuma ufu togezaako okubeera nga obagamba ekigambo ekifaanaganako bwe kiti wala tanharuhuma ate tobakayukiranga oyinza okusanga omuntu ng'ayogera nekitaawe ne bagamba bugambi nti oyo nno se bwe ye taatawe naye ngaebigambo ebibadde biwanyisiganyizibwawo tokkiriza nti abadde ayogera na taata ebigambo ebibadde biwanyisiganyizibwawo tokkiriza nti abadde ayogera na maama abampuliriza nammwe abandaba wali olabye eri omuntu ng'ayeekaana ne maama we nze bimaama tobiŋŋamba oluusi nno kyamugambako oluusi kikwata ku mukyala we maama gondi muwalanga nze maama byonna bigenda namuboggolera maama nga bwe yeesimbye ayimiridde mu mbeera ze taata fala takul lahuma wala tanharuhuma tembakayukira wakul lahuma qawlan karima mwogere nabo bigambo bya kitiibwa. For example, taata akuyise, maama akuyise, wangi taata so si wangi ssebo oyakajja wangi taata omuntu yandowooza ti bwepita wangi ssebo mboba omuyitabye bulungi wangi ssebo oba oyitaba omwami yenna atali kitaawo wangi nnyabo oba oyitaba omukyala yenna atali maama naye maama wakuyita wonna n'ekitiibwa kyo obenga gwe pulezidenti nga bwe tulina pulezidenti waffe owekitiibwa Kaguta Museveni singa nyina abadde waali bwamuyita ayitabe wangi maama so si bya wangi hajjati wangi seeka nedda wangi taata wangi maama. Allah atuwa ebyokulabirako bingi, atuwa ekyokulabirako Nabbi Ibrahim kubanga kimanyiddwa bulungi abalina abenzikiza endalo nabakakasa nti Ibrahimu yaani yekitaba bamuyita jjajja wabakkiriza naye nga Allah yamuyita
abina taata waffe. Allah atuwana agamba nti wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Daba gamba wewe ekyokulabirako ekikwatagana Ibrahim mu kitabo kya Ibrahim wewe gwekunyumiza Allah yatunyumiza. Kana siddiqan nabiyya, yali nabbi omwogezi w'amazima, nabbi naye ate nga mwogezi w'amaki. Idh qala li abihi, mu kiseera we yagambira kitaawe Azara, erinnya mwe liri erya kitaawe wa Ibrahim ayitibwa Azara, yali mulogo, yali musamize nnyo. Naye Ibrahimu akola kitaawe amugaa nti ya abati, oli akagamo kenyagadde, ya abati, munnange taata. Omusamize konko mutabani wamuyita munnange taata, neggonjebwa. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Lwaki osinza ebitala? Lwaki osinza ebitayogera? Ye muzadde omwononefu nga gwe mutabani we oyagala okumujja ku bwononefu, leka kumukayukira. Nwagadde omujja ku kikyamu okumuzza ku kituufu, tomuboggolera, tomukyunga. Kola ngaani nga Ibrahim, ya abati, munnange taata, taata wange. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Taata, lwaki osamira munnange? Mu ngeri ya bwetoowaze. Okimanya jati nti abantu balemedde ku mazambi olwa approach, enkwata gye tubakwatamu. Naabanga ebigambo okubiteeka mu muntu byampaka. Nze taata nagamba nti bwotoleka ebintu sijja nakugulira namumma byamumma, oba kumugulira ngoye oba buyambi bwa kika ki, natuuka nobimulangira. Nze nagamba nti taata bwotove kusamira nja kugira ki, sijja kukuwa kino. Bw'oba alemedde kusamira muleka alemere kusamira, si gwe omugjayo. Wama alaina illa albalag. Allah atugamba nti ogwaffe omulimu gwa kukoowoola, kutuusa ddoboozi. Alhidayatu min Allah, obulungamu bwa Allah yabugaba. Gwe taata wo mukowoole bulungi, maama wo mukowoole bulungi, mugondere. Allah tabaraka wa taala agenda mu maaso n'agamba nti wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Kakkanya ebyo yabiyita biwawaatiro Allah, naye mutaliiko biwawaatiro. Naye yenjogera y'Abaganda. Naffe wano bwe twalinga nga tuleeta amawaggali nga muzadde wo ayinza okuga nti tuma nno gwe erabika omeze ebiwawaatiro. Kitegeeza nti olinga ayagala okubuuka, kitegeeza nti weewagudde, olaba oli wa bbeeyi nnyo. Allah kyagamba nti wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Kakkanya ebiwawaatiro byo, nkivunula nti kakkanya ebitiibwa byo byoliko byolina eri kitaawo n'erinnyo. Oli mugagga, ekyo kitiibwa. Kakkanya obugagga bwo, tebukola wa maama, tebukola wa taata. Oli mukulembeze, oli mufuzi, kale gwe imaamu mumuzikiti, kitaawo mwasaalira n'ennyo kumwasa. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Kakkanya ekitiibwa ky'ekyobwayimaamu. Gwe erosi kyamaani, gwe wa difensi, kale gwe mulamuzi. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Kakkanya ekitiibwa kyo Allah kyakubadde eri abazadde. Min arrahma, ng'otaddemu n'obusaasizi gye bali. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ate obeerenga oyogera nabo bulungi mu ngeri ya mirembe n'okubasabira emirembe. Lwaki? Baakulera ng'okyali mwana muto, bebazze bakulabirira. Okubawo okwo kwonna Allah yasizza mu bano. So nga ate ne mu ekyo abantu bayogera ne bakola shiriki mu kwogera kwabwe. Kati singa saalize singa saakuzaala bw'otandiza ddini, Allah yandintondedde mu kitonde ekirala. Yali wadde mukutonda ng'oli kifene, ng'oli mbuzi, ng'oli nti naye nga wooli. Kati Allah yayagala bwagazi gwobeere nga gw'ensonga nze okubeerawo. Alinawo leka kukola shiriki singa saalize tewandibadde obwebyawa. Nali yakubaawo biizinillah lw'ekitiibwa kyawe.
nolwekyo enjogera ezo abantu betazigenderera zituwalya ne zitujja ku Allah kumusinza paka litutuuka okubeera nga tukyanidde ddala. Naye abazadde abantu tebabafaako. Kankuwa ekyokulabirako, omuntu ayinza okuba nga alina amaka ga mirundi ng'ebiri oba esatu ne bwe gaba ag'omulundi ogumu, kati muli amaka ago gali ku kyalo okuli bazadde bo, maama wo waali, kati mukyalawo agenda okutambula ne nnyazaala we okgenda ku nfu gye baafiiriddwe, tasobola. Maama alabika bubi. Ngweza maama ozebiza yambadde ezaffe ez'ebutambala eri wansi eyo mubi, ye mukyafu, kati mukama mwana ono tayinza kutambula naye. Naye nga gwe wooli mutabani we, ye gwe alabirire mukyala wo n'alabika bw'atyo, era ye gwe yandirabiridde maama wo naye kati alabika bw'atyo. Olaba ekigambo ekyo? Maama n'aba nga ayambadde sapatu zaava ku dduuka nga za kala myufu, naye kati emu yakutuka akawuzi, kuliko kawuzi ka bbulu, endala myufu, ekibatu kimyufu, naye kakawuzi ka yero. Ye maama wa gundi, maama wa Seeka, maama w'omuntu yenna, si Seeka naye omuntu yenna. Lwaki maama we afaanana bwatyo ng'ate woolye n'obusobozi? Weewuunya abazadde tebatwagalamu kinene kubanga batumanyi, bwe tuba bagagga batumanyi tuli bagagga, era bwe tuba tetulina bamanyi tetulina, naye akatono koolina gwe koolutwalira. Ogamba maama akakubanjako akasiima. Bw'oba eri eno oluma enkoko manya nti maama ali ku mukene. Naye maama n'atuuka okuba nga ennyama eyitibwa kanyama, sukaali ayitibwa kasukaali. Mu Ramadaani ng'eno n'aba nga tafunye na mugabo gwe. Ebintu abamu tebabigeraageranya nga byandibadde. Abantu bakubiriza okuwa zakatu fitiri nga biseera biziri. Nanga nti eyange nagiwa maama, ani yakulimba? Maama wo n'alya fitiri ng'ateeva mu gwe. Ekyo tekiriiyo basiraamu, mumpulirize era mundabe. Fitiri kirala. Okulabirira maama kyatteeka nfuna, naye fitiri ekubangibwa ng'obadde olina ekyo n'aliisibwa abantu bawaka nga ne maama mwali, maama ali mu bawaka yadde ali bugerere nga gwe oli butambala, mubale ng'aliwa nga tonnagula biki byonna. Maama ali bulungi naawe oli bulungi, ezifissewo zibagamba otolemu zakatul fitiri, ate ng'ogenda kuweera awo b'olinako obusobozi, ng'otandikira ku gwe n'omukyala n'omwana asembayo obuto nojjanga obambusa we zinaggwerewo, ate abamu ojjalaga nti zipweddeko naye nga ku akawunti gye ziri, oyo naye aba yeerimba, talina gwabuzaabuza, ye yeebuzaabuza. Nolwekyo maama afiibweko, maama alabirirwe, ne maama ali bubi. N'oba ng'olina oli bulungi naye nga mukadde wasula bubi, okimanyi nti abantu tebamanyi ssuuka, kala ya ssuuka za maama mwasula, tamanyi kitanda kya kitaawe bwe kifaanana. Basika mpozi asika kiri kiyamulabamu edda, oba kyali kyabigundi bino ebigundi ekindu kyekyo kyasika, naye kati bambi musajja tuyeerwananakunaagulayo akafuuti essatu, naye mweno simanya bwayagala bwagwako oba kukiika obunaajaawo, naye akataata akatanda keeko kasulamu, akamaama keeko, talina ssuuka. Kadde jajjamu najjako ssere n'ayala ku buliri ne yeebaka, azaala gwe omuzadde wa bbeeyi. Allah yamutubaliza nga wa bbeeyi, naawe mu magezi g'okusika n'olaba nga omuzadde wa bbeeyi, naye taweereddwa kitiibwa kimusaanira. Terugamba abantu nga tufiiriddwa. For example, Dumba afudde nga era bwenja okufa, bazze okuziika, abagenda okunaaza
teri kyobulaba teriyo bagula sanda ne batatwalirako sabbuuni naye Ddumba mbadde sirina sabbuuni bwe naaba awaka. Lwaki muleeta sabbuuni omupya? Tutwala sabbuuni anaanaza mayiti, maama tanaabangala ku sabbuuni awunya kawoowo, anaaba sita gwe basalako. Mumulekere gwe baba munaaza kuba bwamanyidde. Naye wano bagula sanda ne bagulyako geisha oba imperio ne bateekako ka perfume kiri sunna wekiri bulungi, naye sabbuuni muleete era zitobola bwe mba mbonanaaza mbaga nti muleete wa taata gwabadde anaabako bwembafuwa haji sabbuuni bwadde anaaba tomulabako. Lwaki? Kubanga kyabadde akozesa si kyekyo ekisaanidde. Kati wano baagala kutulaga kirala. Taata ennyumba neebanga yakwata kudda mu mbinabina evudde ku ruku kati agenda ku sujuudi, naye ng'olina z'osulamu olina nezivaamu ssente. Ennyumba kati eya kitaawe eri awo egenda kugwa, naye no mu bantu olina ekitiibwa. Olabungi mu bantu olina ekitiibwa. Kati nno batugenda okujja okuziika agenda okulaba ng'aswadde nnyo kwekyo kize ekitabe waffe butambala, agenda okulaba ng'agize eki ng'aswadde n'okumugera ogezi walabye kaakati nga aliwo materials nga bakubirira ennyumba abanajja ku dduwambu eno eya40 oba mulumbe basange nga waliwo ki ennyumba. Abo bangi. Naye ekibuuzo, ennyumba eba ozimbi ya kitaawo oba ozimbi ya maama wo gyatalabye nako gyatasuze namu, so nga badde atakwa okuweebwa ebibye atebenkere mu mutima afe nga mutebenkevu. Ennyumba yammwe tajja genda nayo. Omuzadde agwana okuweebwa ekitiibwa ekisemberayo ddala nga kyawavu. Ate era ndowooza tomulinda kusaba. Lwaki omulinda kusaba? Ate weewuunyegerageranya olabe kino kyekisaana. Ate abamu beemoola nnyo njagala kusasula maama, njagala kusasula. Kiki kyoyinza okukola n'osasula taata? Kiki kyoyinza okukola n'osasula maama? Tikiriyo. Era omwami omu bambalalala yajja ng'afuna obusente bwe yabujja nabweru eyo nga taata njagala kusasula kuzimbira ennyumba. Oyagala kumusasula nki? Yakati yamubuuza nti ogenda kuzimba walala oba wano wenyini wojaki? Kati awakanga wagenda ogizimba ng'amulaga oba n'agizimba amugire ki? Amusasule. Ng'omuvubuka ayiwa mateyo nga bazimba ennyumba ng'etunulanga muntu kwayo enjogera y'Abaganda wano. Ekirungi kyonna bakigejjesa ne kisukka ne wekyandikobi. Ennyumba yali etunulanga muntu. Kakati bwe yamaliriza nga mugati kakati ojingira dde tenakana tukole anti pate kubanga wandyagadde abantu baameka okubeera ku mukolo. Kumbe yayagala kweragirako ndowooza bweragizi nga bwazimbidde kitaawe ki, naye ng'amulimbye nti kujja ki kumusasula. Omuzadde nga ye akakasa nti tasobola kujja ki kunsasula. Amugati ekyo abantu nga bwe bati nga bategeka lunaku gulabye naakola ebyebula ennaku 3. Muzeeyi n'amugaa nti sijja kubaawo. For example kati bintu byakubalaza kati amutegeeza nti sijja kubaawo. Kati awo bwe yaboggola awo nze muzeeyi kakati taata ndinabuseera ye kitaawe. Allah yagamba nti fala tanharuhuma, temubakayukira temubaboggolera mwogere nabo bigambo bya kitiibwa. Kanamwoyo nja kuteeka olunaku olulala namanya nti ono akagudde namuwa olunaku olulala nibayiwa ebyetakisa okukola nti nebazisala eba ebula olunaku olwo namuga ti sijja kusobola. Nayomba binene biyitirivu n'atayiga nagaleka mwongereyo tesiti ye
kati ne bategeka olunaku nga bwe lunaabeera. Mukolo gwakujja ki? Kulaga bantu osasula taata oba yali amusasula ki oba kumuzaala osimanyi. Akati muzeeyi naga nti kale wakati ebyo abigaanye kati genda kumwanika mu bantu n'abalala abayigire ku ye nga bateeka mukono ng'amugulira ne suuti ejja n'ayambala nga abantu batandika kujja ku mukolo nga muzeeyi abaaniriza ali mu kanzu ye akazirungi biki baaba naatera okujja ki okutandikira ddala obulungi. Muzeeyi n'ayingira kati alina we yali amaze okulegera ne bayiwamu amazzi ng'alina ekigendererwa ne bafunika ngeri y'akataba owayonooneka. Kati muzeeyi bwayingira n'ayambala essuuti ntabani yamugulidde abeere kuki ku mukolo agenda okujja mutuufu ng'anyumye nnyo. Kati bw'anyuma nabulijjo n'amusanyukira nnyo. Muzeeyi olwamala wali okuva wali ng'ajja okutuula wano ku ntebe ye yatuula mu kitaba wali abanoga ti abana zivuddeko naye omwana yaboggolera kitaawe mu kaseera ako ng'asinga neeraddu ebwatuka. Muzeeyi n'amulega kika ng'aki bonna ambabuzizza amagezi bakakasa nti zivuddeko. Bwe yamala n'azezzaako abaga nti bino mbikoze okwagala okubalaga munnammwe ono eyabayise nange ne mbayita naye yaŋŋamba nti ayagala kunneebaza ate ayagala kunsasula. Gonzi ogenda kunsasula otya? Kyayagala kuzimbira ennyumba eyo nammwe ndowooza mujjaba ennyumba nungi naye yagamba kumusasula naye mulabye ensasula gyansasudde. Natandika okuzzaayo obwongo. Mulabye ensasula gyansasudde. Yateeka olunaku nentusazaamu saayina gyendaga naye namugamba naye yanvuma byesobola kubaddiza wano n'olunaku olulala paka ndagete ategeke luno kati kino kyekisembyeyo mumulabye byankoze nkyayina ekitiibwa mumwe benayise naye yazze kunsasula yabayise abalage nga bwansasula ndowooza mukyayi bwansasudde. Nze nayambalanga nga nyina omukolo gwendagako munnange oyo ng'akyayavula najja nayavula nakwata ku kansu neefa yonna nesimukuba neddugala nenjijjamu ngate musuluza bulungi nemuzza wali nenjijjamu nengenda nenyambala endala n'ebirala nange nattawusi olunaku tisijja kubaawo nayomba n'omundi omulala era nayomba kati ogusembyeyo kino kyakoze ansasudde. Mukyo tuyigamu nti tolina ngeri gy'oyinza kusasulamu taata oba maama ekiyitibwa kusasula tokisobola naye tulongoose eri abazadde. Allah kyagambye nti omusomo twamuyise birrul walidaini okulongoosa eri abazadde ababiri eri taata ne maama. Tukole ebisaanidde nga weebali. Omuzadde weewuunya hajjati omuzadde okumugondera tetumugonderaga mulamu kyokka ne bw'aba afudde asigala akyagonderwa mu mateeka era nga tukyamuyisa bulungi mu mateeka ate ntufuna empere wa Allah. Kyobola basahaba yajja n'abuuza Nabi sallallahu alaihi wasallam nti ya Rasulallah hal baqiya min birri abawayya abarruhuma ba'da wafatihima. Wangu mbaka wa Allah eriyo akalungi konna kenyinza okukolera abazadde bange bombi oba omu oluvannyuma lw'okufa kwabwe. Nyina y'akalungi kenyinza okukola nga nkakolera omuzadde taata wange oba maama wange. Nabbi yabaddamu nti naamu ye omuzadde asobola okukolerwa ekiki ekirungi oluvannyuma lw'okufa nga afudde
n'atandikira naga nti assalatu alaihima, okubasabira. Tukazaako simanya batabuligi tebasabira wafu, eyo njogera yaabwe nategeera yaabwe. Ffe tumanyi nnyo okusinga n'ababitegeera. Omufu asabirwa. Okumusabira si kwe okuzimba ebidaala, si kwe okukuŋŋaanya abantu, ekyo kirala. Nze kitange yafa nnyina emyaka 7, nze ayogera nammwe. Mu 1957 taata n'afa, nayina 7, wanali sinagijjuza bulungi. Naye okuva olunakula nentegeera siina swala gye nsaala ne sisabira taata wange. Naye gwalinda ku lunaku 40, alinda kitaawo lwe yawezezza omwaka mu lunaku lwe yafiirako, n'abatasaala bonna basanga bakuŋŋaanidde gwogwo olunaku. Ekyo mu Busiraamu tekiriiyo. Sitowa fatwa naye mbabuulira ekituufu. Eddwa abantu ze balomba nti ku lunaku taata lwe yafiirako tekiriiyo mu Busiraamu. Naye n'osala eswala n'ogimalako n'osala ey'okubiri olunaku ne lugwako nga togambye nti ayi Allah kusaba osaase taata wange oba maama. Kati abantu balowooza nti okusabira abazadde kyetaagisa kuba nga amaze kufa. Nedda, not at all. Oba wali mulamu, saba Allah amulungamye, amuwa obulamu obulungi, amuwa enkomerero ennungi. Oyinza okuba ne muzadde wo si Musiraamu, saba Allah amuteereza amulungamye abeere Musiraamu. Kubanga wakutukira nga si Musiraamu n'okumukwatako obukwasi wamala kubulayo banaamukwatako, eshariya bwekugamba. Naye bwe babeerawo banaamukwatako, gwe tomukwata nako, muleke bali bamwekwatire. Olaba bulungi? Naye awangadde naawe Allah akbar. Muwe ekitiibwa okusabira abazadde. Kimu ku ebyo ng'ayanukula oli yamubuuza nti eriyo akalungi kennyina okukolera, kennyinza okukolera abazadde ng'abadde bafudde. Ekyo nekibba naga nti wa infaadu ahaduhuma, n'okumala ebyeyamo byabwe. Tubadde ku mukolo, tubadde mu muzikiti, noweeyamagula eddirisa, abantu ne bakitegeera. Alina mu abeeyama bw'oddayo tegeeza abantu nti neeyamye kino, oba wandiika mu byeyamo. Kubanga abamu gyoyogerera ku mikolo tebabaayo. Olaba bulungi? Naye kitaawe yagambye nti ku mbaga ya gundi ajja kuwaayo ku mbaga ya gundi ajja kuwaayo emitwalo 10. Bwefa nga sinnaziwaayo bajje bazisabe mu lumbe ez'embaga. Ekyo kyeyamo n'ebirala bingi. Abantu bagenda okwandibadde okuyamba abazadde okubakolera babakolera, bwami bwe bafa bakuba seminti ku malaalo, olwalowooza nti bakoze nnyo. Ekyo mu Busiraamu tekirina value. Nolwekyo abazadde baffe tubaagala nnyo, naye tubaagalize mu mateeka, tukole ebyetaagisa mu mbeera esinga okuba nga nnungi. Ekyokusatu ku bino Nabbi bye yayogera nti byokolera omuzadde, wa ikiraamu swadikihima, n'okugulumiza emikwano gya taatawo oba maamawo. Afudde abadde alina emikwano gye. Bwana John yabadde mukwano gwe, gweleka kuloza nti olwokuba ono John mukwano gwe era nawaka mu muyita lya taata, naye nga talina kakwate konna wabula mukwano. Bagulumize nga kitaawo afudde, bagulumize nga maama waafudde. Kimu ku biyamba omuzadde gyali mu kabuli, kimu naawe kikuweesa emikisa n'emirembe n'okubeera obulungi mu nsi. Abasiraamu abatuwuliriza bannange, olwaleero tusomye ku muzadde, obukulu bw'omuzadde. Twebaza ne ssekwebaza yenna Sheikh Dumba Yusuf okubeera nti atubuulidde obutuufu bw'okutubuulirira ku mugaso gw'omuzadde n'obukulu bw'omuzadde. Gwakyalinawo omuzaddewo nkusaba ensonga y'omuzadde wo maama ne taata ogitwale nga nkulu nnyo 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 nnyo. Tobalinda bambi kubalaba nti olugoye lukutuse. Funa akadde k'okuteekawo oba essente z'osevingawo nga z'abakadde bo, nga bw'osevinga essente z'onoogulamu gwe by'oyagala. Tunuulira nnyo omukadde w'asula, ennyumba gy'alimu, kiki kyalya, naddala mu kiseera kino nga tumanyi nti kati bakadde baffe ne bwe baba we bali nga babadde bakola kati tebakyakola.
bayizeeyo kyobayiza ate kibeere nga kyalubeerera. Ate beera seeka agambye nti buli swala gy'osaala kubadde muzikadde waali musabire Allah ayongere okumulungamya, bw'abanga yamujjulula musabire Allah amuwe ejjana era amusonyiwe ebyo ebyakola ki ebyamusobako. Barakallahu fiikum sheikh, tweyanza nnyo tweyanzeege bakadde baffe abakyaliyo, tubeebaza okubeera nti musobodde okuwuliriza omusomo guno era nti tugufunyemu ekyokubiga n'ekyokumanya ku bazadde, maama yennyini ne taata yennyini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze nsigadde ndi Hajati Nambi Farida n'okubagamba nti nze mundabiranga ddala. Nga mmaliriza, maama wankizo ate ku taata ne Allah amwogerako mu Qur'ani nti yaliga twali mu mbuto za maama wahanan ala wahani nga bali ku buzibu. Naye lumu Nabbi sallallahu alaihi wasallam yajja sahaba najja nga alina zambi lyakoze enkizo ya maama. Sahaba abuuza Nabbi nti ya Rasulallah, rakibtu zamba, nakudde mu zambi, nakoze ekyonoono. Tiyayogera kyonoono kyakoze olw'obunene bwakyo nga naye akyakitya. Naye ne Nabbi tiyamubuuza nti wakoze eki. Naye sahaba abuuza Nabbi nti ninawo obufulumiro bwonna, nina kye nnyinza okukola. Allah ne mwegayirira n'asonyiwa ezambi lino lye nakoze. Nabbi amwanukula nga tamubuuza na zambi lyakoze, yamubuuza nti alaka ummu, maama wo gyali? Sahaba yaddamu nti la, maama taliwo, yafa ati oyina maama w'omuto. Ayitibwa maama omuto gwejogerako wano, so si mbiri ebyolulimi Oluganda, yoyo azaalibwa ne maama wo mu kitaabwe oba mu nnyaabwe, so si nebya maama, kubanga nze abaana bakojja wange babeera bamaama ebyo bwe bityo. Naye ono muganda wa maama wo bazaalibwa. Sahaba yaddamu nti naam, gyali muganda wa maama bazaalibwa. Namugaa nti genda olongoosewo oyo maama, liannaha olwokubanga maama oyo yatudde mu kitiibwa kya maama oyo oli gino. Naye tunuulira olwaleero bamaama baffe abato, si bwe kiri? Tetubafaako. Abantu balina ssente, sengaawe atunda ndagala oba maama woyo atunda ndagala, tasobola, talina kapito egula binywa bisatu eby'endagala. Naye bwagenda okugaba gyabagabye mutera okulaba ssente abantu zibasaasaanya. Bw'ogoberera famire zaabwe wallahi bali bubi. Mpozi ekisembayo kyenjagala okwebuuzaamu shehe, musonyiwa tujja kusalamu awo mu maaso twongeremu bino bye twogera. Kati mbadde nkubuuza nti bwe mbanga mukadde wange Allah yamujjulula naye nga nina namubogolera, sina kindi namukubako, bantu bakoze amazambi oba namukayukira oba nalemerera omulabirira, omuntu oyo sobola mugamba ki? Nga yafa. Okay, kakati oli kitaawo gwe bagambye oba maama woono omuto gy'obodda okolere ono omugambe nti taata ekindeese wano nanyiiza taata, maama ekindeese nanyiiza maama. Nafa nga nyiigidde, yafa akolimidde ebifaanagana bwe bityo. Kale ebyokolima oyinza aba yakolima yakolima, naye ekyokunyiga obunyiizi, naye nzize nga nkusaba onsonyiwe ku lulwe, kubanga nawulidde shehe ng'agamba nti Nabbi yagamba nti oyo yennyini akusonyiwa, ne kituukirira. Hatta ne bw'abanga abazadde tebaliiwo bazaalibwa n'ono, naye giye emikwano gye gy'oli, mikwano gya maama we, gw'olumba maama kindeese okusaba onsonyiwe, oneegayirire Allah ansonyiwe, muganda we yafa nyiigidde. Wallahu a'lam. Tojja kuwulira ddoboozi ligamba nti bakusonyiye, naye kyokoze kirimu ebyo ebisonyiisa, Allah ajja kukusonyiwa. Kuba juzi nasomesa ku leediyo nga waliwo omukyala ebyo bisoma yafiirwa kitaawe ng'amunyiigidde n'amukolimira, bwe yafa ate genda ogule ekanzu bbiri, ogule eno gy'owa kitaawe ono omusika, n'endala gitwale ku malaalo. Ne bankubira abavoyisi olwenziika muzzukulu wange ku lwokusatu, ne mbagamba tekiriiyo okugulya amalaalo otwale abwegi waddaani. Eyo shiriki abantu babikola, baali basiraamu. Enoliki abantu batambulire mu mbeera esinga okuba ennungi. Mwebuuzenga, naye naye yamugamba okukola ebintu, naye seeka agule kanzu eyoono omulamu n'ey'omufa gitwale ku malaalo. Eyo shiriki ey'ennamulamu musiraamu teriiyo. N'olwekyo insha Allah tusabire abazadde baffe, naffe twesabire bannange, tusabe Allah
tumwebaze okutuusa mu ramadaani ate tumusabe akkirize byetukoleddemu atukkirize atusonyiwe tusabire eggwanga lyaffe twenenye tudde eri Allah tabaraka wataala atuwa emirembe amin.